Yes, kuli PROJOURN Media atemo tuba tuyingiddewo n'amawulire ageetooloola eggwanga erya Uganda n'ensonda eza social media. Essaawa zino nga wenjogerera atemo tuyiye ensonga ebadde trending ku social media kwe kubanga events promoter amanyiddwa nga Suudi yavuddeyo n'akakasa ensi nga bwe yafuna information nti omukyala Spice Diana yafuna olubuto lw'omukulu ono Muhoozi kyankalanya ate ne manejawe Roger. Na ye mumbere yo tubadde tetunawulira gatuwa okuva ku saidi y'omukyala oba mukyala Muhoozi. Omukyala ono amanyiddwa nga Charlotte Kuteesa ng'era ye muwala wa Sam Kuteesa. Essaawa zino abamu gwe bagamba nti yandiba embuyaga ezikunta ate ng'abalala bagamba nti alimu ate ICU oba intensive care unit alwana okuba nga atereera. Omukyala ono ate Charlotte Kuteesa omukyala wa Muhoozi kigambibwa okuba nti naye yavudde mu maka ag'omukulu Muhoozi n'ayolekera ate mu family house oba ennyumba ye eya waka asobole okuba nga abeera n'abazadde be oluvannyuma lw'okugategeera nti Spice ali lubuto ate olwa bbaawe. Bino omukulu eyabireese ye promoter Suudi eyabitadde ate ku mutimbagano era buli omu akyakubagana ebirowoozo okakasiza ddala nti ensonga zino ntuufu naye ng'ate kizibu kya kuzibuza muntu abamu bamanyi Muhoozi musajja si mwangu musajja mutugumbuzi oyinza obuuza ebitategerekeka okukakkana bakukimye mu drone. PROJOURN Media subscribing gwe omupya tweyongereyo ku mukutu ogwa PROJOURN Media.